Mama,
Yes, no, there's a sea, no one there now. No one there. Mama, nange njagala emmere. Mwana, ngo yakava ku mmere. Siganda jikuwa, ngo yakava okulya, teriwo. Nawe. Mwana wange mmere waba ayagala. Kati yeretere swani, nze sigenda muletera. Bina baba kubegere ku mmere. Yangu ando nga tena kwefuula. So mumanyi. Sali mani. Duka. I'm going to go to the house. Brina, geno ya mbali nga tolide, muno gena mureza. Tolide, ime ila ndari. Chuka ndari. Masubi mbo hoteli. Ata akakana kagami tikadamu kukua. Ngeenda kuja kusomera. Bye, bulonji, bye, baby. Tuka bulonji. Mutuke bulonji. Siwa bulonji engato. Kibuga nino kulira familia yangi bire bulungi bire ne sente mukazi kyona kyayo ya abana mbasomese man kubira mu kibuga kya mulembe nnyo zenangi bire ngani bire mu kibuga hana simanyi rubana ndaba ku kyalo. Katunga man tuli msanyu. Ndi msanyu funaye. Kwa no mchibuga, ekibuga kwacho kigenda, kwacho sigadde mwana mukatundu kafe. No funye mimojana, ekibuga wali ebikazi. Neda, neda, neda. Bijja kusigula foto era bibi. Neda tigenda kunsigula mukwano. Olaba kichenge ndukola, nja kubanzi ja buli weekend. Kale kanso tugenda twera bibi amne okubantu nze nyemba amagome sindaba abantu bakazi bayi ambalo obuntu ntu. Neda mukwano. Nyenze kolerera mukanda bwo mukisa gwa feweguni. Kai ne kasweta gena kwefu ya mukwano goyo. E kasweta ine mpise nunyi tagena kufunya bakazi balala. Tagenda. Tagenda mukwano. Chobo manya echo te kisoboka. Nyenze mu kibuga kola ki kubayiyiza tubere fenanga tuba bulungi. Ife no mwana afo ya ali mu lubuto. Ekitegeero tya. Kale kamulofuna. Kumazibu okunyola. Kale mukwano. I'm going to go to the house. Yansubizanga nga ku weekend yakomawo
simani. Ayi mukama. Kukwasiza abana bange. Mbakwasiza. Simani. Kitako. Kwa nange ndi mwede. Tasa ya Rabbi abana bange mukama ngende bana bagenda panani abinganda bona babegana Madame Magnon va à la casse.
Kaya toga mbaba ninjari baluma ni matofuna utoli serious. Ati weba mba waka. Kate munga mbaba ninjari baluma. Mama tali yu, gendi wako wabani mbili. Otege date yangu wako. Ne mwasulane muganda usembera mukuyoma neda ogogwa nagunyeza chobo manya go buli kadde abane njale baluma guli ngo gamba nti goyo gubawe mere gukutoka njale bigaita so akoga mere lokuwanga mulenza benzi ebyo bulenzi bijja kola nga wasiza wano tuli wakanze tegumanya oh abana mu Bwina chicho baddeji. Simanyo limukawa ye mama ali. Ali munju. Akolaje. Yebase. Yebase. Zine sawo. Mama. Mama. Chicho brade boyongede. Bina leo abuelo. Mama zigaga. Mama. Mama mazigaga nungalezi. Mama. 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 Mama.